Okay, abala basakata vibes bampita DJ Senior B Remix Suzad manyiga mugongo yali ku kamera okubanga ensonga zino tuzireta loud live and clear obenga otegera bera n'okubuusibwa nga otambula ne sakata vibes toera bera okusubscribinga obenga osharinga link ewerezako banno nabo babenga bafuna exactly gwe kyofuna tuba tunyumirwa tuba tusomesebwa tuba tuyiga tuba tuyigirizibwa ku sakata vibes lero tulina ensonga gwe gyolabanga ya bulijjo naye nga ogitwala ng'ekitali kikulu ensonga ekunyiga naye tokimanyi olusi okimanyi nti ekunyiga naye wakigumira ogenderawo kubalooza yembeera eriwo naye nga ate ekyo ekikunyiga kisobola ovaawo. Nze nga DJ Senior B nalabye project etambula era ensonga lwaki tuleese ono omukyala erinnya lina akategerako ekansiime naye project eno bagiyita Stop Cyberbullying. Tukikomye ekyokubeera ku social media n'ojolonga munno. Tukikomye ekyokubeera ku social media n'onafuya munno. Tukikomye ekyokukozesa obubi internet. Tukikomye ekyokulimbira ku internet. Tukikomye ekyokuferera ku internet. So kanyumidde nnyo unfortunately omuntu genadde nsinga okwagala eyancamusiza nnyo okubanga nyingira mu Stop Cyberbullying Natalia Ozi akola Anikat Kalakata ku NBS yabadde apostinze kwe nalabidde we namusabye okwogerako naye nansindika eri omuntu gwe kikwatako oba kafulu simanyi oba gwe boss founder tusanyusa okulaba nsanyusa okunjaniriza oli Muganda ndi Muganda amanya gange kansiime sibaganda amanya gange amatuufu nze Kiza Maria yes ndi omuntu wa byankulaakulanya ndi muwandiisi mpandika content ensonga wogireeta nga waliwo ekizibu nkimenyamenya nentegeera ensonga ngeri gye ngendo gigonjoola kandeeta ensonga yange ensonga yaffe ku Sakata Vibes tetulina views tuyambe since ogambye wandika content kati olaba views za Sakata Vibes tulina space tulina internet weeri computer oyina essimu mu ngalo kiki ogenda ogikozesa okugifuula ey'omugaso ogenda genda ng'onoonya kuvumirako muntu oba ogenda genda ofunireko obuwagizi otundire ekintu ky'okuline so yensonga nti kyatudrivinga naawe okutandika okugamba Bannayuganda engeri ki gy'osobola okukyusaamu enkozesa ya internet ogenda kusigala ng'osharinga content omubi eri abantu twagala okukulaakulana enguudo zirina ogenda mu maaso twagala ebibuuka ebiteredde twagala abantu abeeyagala naye ogenda n'ojja n'okozesa enjogera embi mu banno ebifaananyi ebibeerayo gwe tolina kyoteekayo kirimu amagezi then likes zo zijja tuuka ekiseera zikole ki zikome ye tuwoba ogambye munyina akagatto kange njagala katunda n'okateekayo n'okakuba ekifaananyi kimu oba bibiri oyisobola okufuna ssente aye n'otandika okweyagala kubanga tulabye nti tuwaliwo ebbula ly'emirimu so kino ekintu ekivudde nti tugambye tukikomye just out of the blue twagala tutandika okulowooza enkozesa ennungi kubanga kati zino essimu zemulaba tuzisasulira omusolo naye tukyusizza tutya nti omusolo gwe tusasula ogw'ebibiri lunaku tugufunyeemu tutya at the end of the day so ffe ng'abantu abamenyaamenya project abakola project development omuntu omuwandiisi olina okumanya ekizibu ki ekiruma abantu n'ensonga tugisomedde kumpi mwaka mulamba so tulina network y'abakyala it's called Women for Her nze nvuddeyo ng'omukyala ali mu byenkulaakulanya ama rural development economist waliwo abakyala abali mu media Natalia we twamutuukirira she like the idea okubeera ng'abeera naffe bafarida baagala bonna bali part of our network tulina abakyala abali in politics waliwo network of women in politics aba representing that sphere kubanga ogenza okulaba nti n'abakyala ab'enjawulo abali mu political spheres nabo babaka basanyizza tulabye kati I'll give you an example waliwo omubaka babaka ab'enjawulo oli ateekayo information eri wrong just omuteeka wansi abakyala bamu ne basobola obutadda in the limelight kubanga because of the information okutya okutiisibwa kubanga oli agenda in a fake account togimanyi amanya tasobola gajjayo ag'enjawulo naye ye naakola ki n'ateekayo kubanga alina kyanoonya kati katononyaawo tugenda kujjawaawo njagalawo nnyo ku fake accounts naye what is Stop Cyberbullying?
Stop cyberbullying mu bufutifuti kwe kukozesa kanchogere mu positive way okukozesa obulungi emikutu gino egigatta abantu emikutu egikozesebwa ku internet abasinga bazifunira ku masimu abalala bakifunira ku mpeereza ya laptop abali mu maoffice kubanga omuntu waba ng'akola at the end of the day wabeerawo ebintu ebyanjawulo ebikireeta oli aba alina bye yeenoonyeza omuntu aba ayagala kubba actually bulabe n'abantu be babbira ssente ku masimu nakyo its form of cyberbullying olina gamba mpeereza kino ekintu ekifaananyi kyo ngenda kusasula ssente ekifaananyi maybe kya buseegu gwe obadde olowooza owenoonyeza bibyo so that pornography abantu gye bagenzi batambuza is also a sort of cyberbullying abantu kye baignorance abantu babagyeeko ssente baluzinze their cases zetuwulidde we tubadde tukola research kwa kino eno campaign tugenza ogifulumya nga waliwo research enjawulo ekoleddwa ekizibu tukisomye tulabye nti okutandikira muntu nze nga kinoomu kisobola okukussa wansi mu mbeera yo eya self esteem okubanga tosobola nakuvayo kwogera mu bantu banno on that issue kubanga oli aba amaze okuteeka mu mbeera ey'obuteegazanya mu banno ey'obuteeyagala esobola okukuleetera embeera ya depression okubanga weeraliikirira obunyiike obwo mu mutima kubanga at the end of the day wojja ku whatsapp actually emikutu gya njawulo tulina omukutu gwa whatsapp it's also a cyber network mulimu Pinterest mulimu Twitter professionals bagikozesa nnyo LinkedIn naye oli ogenda ku LinkedIn ng'osuubirayo kintu kirala osuubira nti it's a network of professionals oli atulaga kiki kyatuuseko mu mulimu gwe at the end of the day ogenda okulaba ate nga kintu kyanjawulo osuubirayo oli ataddeyo akatabo ataddeyo link nti abadde ku conference ogenda okulaba ate nga link ya bintu bikabasanya bakyala so abakyala batobodda nnyo so network y'aba women in the network of women for her yasalawo okwegatta nti mukyala oba oli mu journalism oba oli mu media oba oli mu finance mujje twegatte kubanga bijina emirimu abakyala si gye tusookeddeko kukola tuzze tukola ebintu ebyenjawulo you see we had 367 challenge as women for her okuyamba abaana abawala okutandika okweterekera ssente naye nga tukozesa neera amawulire gano tukozeseza cyber spaces abantu okutegera campaign zaffe ez'enjawulo so ffe tulaba nti engeri y'obirungi bye tufunyeemu okumanyika kwe tufunye mu group yaffe ey'abakyala ab'enjawulo tulaba nti n'abantu abalala basobola okutandika okukyusa their views abakyala bangi balina market days bateekayo ebintu babye ebyenjawulo kubanga kati you see TV stations ezimu za bbeeyi okubanga ogenda kuyisawo advert yete omuntu asobola okukwatirako advert ko n'ojja n'otuula ku mukutu nga wentudde olunaku olwaleero n'oyisaawo ekintu ekyenjawulo omuntu n'akiraba kubanga nze ebiseera ebisinga ngula ebintu ku internet naye sigenda kujja ate kugula kintu sigenda kugula lugambo sigenda kugula kintu kivumaganya muntu munnange omulala kiba si kintu kirungi so kyetuva tuvuddeyo olunaku olweggulo wadde tubadde tutambudde ebbanga ddene nga tukiteekateeka netugamba eggulo wetwalonkinze yes ojaga okubuuliza ani abasponsoringa government oba because tulabye abantu abanene nnyo saawa eno kati mu government nga nabo either bakozesa bu internet oba nga babakozesezzaako bubi internet I'll give you an example abantu bavuma Bebe Cool muntu munene nnyo okulira na government abantu bavuma Catherine Kusasira muntu munene nnyo okulira na government abantu bavuma full figure vuma abantu muntu munene nnyo ku government aba bantu mugenda bahandlinga mutya muli sponsored by government are you supported by government oba muli mwekka ekibuuzo kyensobola okubuuza nawe nga sinaba kuddamu kibuuzo kyo gwe cyber ebintu ebigenda ku cyber spaces bikunyumira oba tebikunyumira si byonna kubanga at the end of the day kitandika ku muntu kinoomu ffe twavaayo mweno campaign naye otubanga tetuli sponsored actually we are not sponsored it's all sponsorship because abakyala as women for her abakyala n'abaana actually we have different partners tulina peer to peer tulina KM Media is on board women network of women in politics bonna they are on board because it's self interest balina mandates ze bakolako mugundi like
oba ng'otandisewo ekitongole obeera n'ekintu ekinyusiggwe kyowulira the driver ekyoluubirira at the end of the day kati ffe tulabye nti abakyala bangi batooboleddwa eddembe lyabwe ku mikutu gino naye tukijjawo tutya ffe ng'abakyala ab'enjawulo tweteekamu ssente kubanga nze okutuula okwogera wano it's a low cost internet actually kyekintu ekisinga ogenda kubunyisagana amawulire mu bantu bonna campaign tutugambe nti tukikomye naye ate nga sitotaddeemu na ssente nnyingi kubanga it's something nakyo you can do newe mba ntudde naawe kati gwe oli mukwano gwange osobola okutwalanga ne tuwaya ntugana naye ono omuntu bye yataddemu lwaki tugenda mu inbox y'emufo ky'omuvuumira ku mukutu n'omunyonya n'omugamba eno information gy'otaddeyo buli omu tagenda kukola ki tagenda munyumira tebisanyusa buli omu so nga tonnaba kuteekayo kintu kyonna ku mukutu olina okuddamu ne weerowooza tulina abaana ab'enjawulo actually ffe abakyala ebituluma bintu bingi tulina HIV AIDS tulina abaana abali positive oli avuddeyo abannyonnyodde nti this is my HIV status ovuddeyo omuvumye disclosure people are coming out to disclose freely naye ate gwoze omuvumye golowooza nze naakola nti nja kusirika people abali badde bavaayo adolescents abaana bazaalibwa nga balina obuwuka bajja kutya okuvuma so kyova olaba we have a very key partner peer to peer avuddeyo naye ayogere for those spaces by youth kubanga ye kati alina mentorship program y'aba youth mubagamba nti musevinge mubagamba nti muengaging mu economic activities skilling naye mwerabidde ebintu ebiba drivinga to do some things abamu banoonya ssente skill we ziba ziganye nga nyina omubiri gwange I'll go out and try and show what I have omuntu ansasule so they think that is an alternative source of income ate nga si kyekikola kyekituufu so ffe ng'abakyala n'abasajja batweyongeddeko abaami bangi basazeewo twegattako yesterday we launched with Kyamagero Andrew NTV yabaddewo they were really key Big Eye omukulu Big Eye yaye yabaddewo batwegasseeko bangi emikutu mingi zajje yes tubiraba bigenda mu maaso neera byebyo ebikolwa the negativity oli najja takumanyi akozesezza account tosaana mu trackinga kubanga maybe oba osobola mu tracking osobola okuddayo n'omuka naye wabadde olowooza ki what drives you okutuula emabega wa computer onvume ng'omanyi lwaki nteekayo why I've built this brand n'osanga ng'oli akutta akawunti nga 10 azitadde mu mannya ga munne okiraba ebyo ebintu bino kubanga abantu babuildinga amannya gaabwe nze wensanga nga brand yange nze kati mpandiika nensanga omuntu ng'akozesa erinnya lyange ate okuwandiika yet I influence young people I influence so many people njagala ma mentoring basobole okuba nga tulina rich African content at the end of the day nti we tuba tufulumizze ekintu osooka n'okisoma ng'omuntu nga campaign we tugitegese si yaggulo ebintu tuze tubiraba myaka ku myaka naye tutuse ekisaala ne tugamba bannange ekimala tuveeyo twogere ku kino ekintu ekyokufulumya ebintu ebitaliimu mulamwa nze mbiyita actually ebintu bitaliimu mulamwa omuntu wabanga badde agenda anyigirizibwa mu mbeera bwetu mumuyamba muti abafuna atya ku mikutu kwetuli kubanga cyberbullying happens ku mikutu gya social media wenalabye post ya Natalie yesterday nagezaako okusearchinga ku Twitter kuliko hashtags nyingi ziri mu America ziri in different nations wano mu Uganda kumanya ku Facebook era nako kyekimu wano mu Uganda mufunibwa mutya mu Uganda ekirungi tulina olulimi olutugatta olumu ate nga abantu abasinga basobola okukitegeera tukikomye is the hashtag localizing the Ugandan campaign tulabye abantu bangi akyo tugenda bayigirako tujja kufuna okutambula okwenjawulo mu nsi zino tugende tulabe n'otatuba tetutambudde tujja kutuula ku mikutu tukole conferences si following but we are going to hold dialogues mu network zaffe ziri mu politics network of women in politics is planning so many dialogues peer to peer in a representation so buli forum gye tugenda okufuna tuba tugenda kutambula amawanga ag'enjawulo wadde tutudde mabega wa computer zaffe tugende tuba tumanyi tutambula kubanga eggulo twatambudde olugendo lunene mu nsi zonna tuzitabaddemu lwakino ekintu kye tuvuddeyo ne tugamba bannange buli omu akozesa bubi internet bannange asobola okukikomya kubanga kikosa buli omu at the end of the day so omuntu ayambiddwa atya
tusuubira nti weetuli kubanga kati ffe we are in the league of mentors. Omuntu asobola okutula naawe n'akubuulira. We have backgrounds tukoze mu bifo ebyenjawulo nti omuntu n'owojja this is a social problem egenda okufuna a national impact nti omuntu agenda kukosebwa nga maybe ne national budgets actually Ministry of Health balina okujoininga Ministry of ICT, Ministry of Gender, bino ebintu bikwata ku bantu bwe bakolamu. So bwe banaatuula eyo campaign ne bagirekera abakyala. Buli omu gyali oba oli mu media oba oli tujje tutekewo amawulire gano. Poliisi mufo ky'okukwata abantu n'ogamba nti omukwate ate tukuwozese. Let us try to take them through sessions eza counseling. Tulabe kyaliwo kitya. Kyova olaba nga we are working with Dr. Sabrina Chitaka. Ali really mu adolescent reproductive health. We do referrals. Tetugenda kutula n'ekizibu nti ekizibu emba sikisobola omuntu bamubyeko ssente ate ngambe nze ngenda okukwatira omubbi to start picking out money. No, we are going to refer them where the authorities naye nga neera wabeera scaling up that information nti omuntu ekizibu kino bwe kiba kituuseewo olina okugenda. The networks waliwo abakyala batujoininzeeko balina senga app wooloopa ekizibu kyo nabo gye bali organisation gyeri peer to peer yeyabakunze. So bapartners bano bonna be tulina Women for Have etaddewo ba KM Media bagenda otuyambako okuteeka digital content kubanga bino ebintu ebisinga ogenda biraba nti birina okufuluma mu butambi. Abantu balina okulaba campaign wetambula tulina obbannyonnyola kwa kati leero tulabye tukikomye naye tukikomye abantu balina okutegeera tukikomye kyeki mwagala tujjako internet account zaffe mwagala tukole ki. So that is not the case. Twagala kizibu weekiri tutandiko kigonjoola omwana waasobye waka omuyita n'omukola ki n'omubuulirira kubanga abazungu bakozeseza ono yatula naye ya Facebook yayagala twenjoyinge friendship. Nze okuntegeera olunaku olwaleero neero nsanze ku mukutu. I was sitting behind an internet mbadde kasimu kange n'oŋŋamba bannange jangu twogeremu neera sirutumidde mwana n'ensala okukola ki okujja ne twogera kubanga people need to know. We need to continue. Buli omu alina kyasobola okwogera balina okukola ki obbatuukirira ne bajja boogere ku ki kye bafeeling about the campaign tukikomye so that becomes then talking of ogwekozesa experience ubaali bakunyigirizaako through cyberbullying? I for one yes actually nanyigirizibwako. Kyalisha I made a post waliwo post yali ku NTV. It was a comment. It's news batadde amawulire abana be Makerere Kalakasa. I made a comment etanyumira buli omu kubanga nze I have my opinion. Buli omu alina opinion ye. What was your opinion? Post comment yo yali eti? Nali nfuluma nantambula nfuluma Makerere ndi n'omwana wa myaka 7 actually naye muwandiisi ali kusa Apollo Kagwa mwita Katabya William young writer muwandiisi tuddayo tutambudde mu mentoring nze mulaga ebintu ebyenjawulo mbuuza wanowa tutuse Lumumba abaana bakuma omuliro bagenda boocha mu dduke tudduse emisinde naye nga neera bintu nkijja ku internet comment kwamala okulaba eri experience gye mbadde naye emisana ndaba ebifaananyi bagamba abaana b'e Lumumba babakubye ndaba post yemu blog omulala agamba abaana b'e Garden Court babakubye buli omu alimba so navaayo ne reacting ne ng'aba nange sin crime yatandikidde nange nabaddewo nakirabye it happened here naye lwaki tukozinga shade. Let us communicate information in right so that kubanga nze singa nakiraba ku post ntuufu saaligenze gwamu obwo obuzibu naye waliwo eyalimba. I made just a funny comment mbolumu abaana bamu bakigwana of which kale tekyali it wasn't really a right comment kubanga naye weddamu it becomes a dialogue naye buli omu n'abuuka ne batandika okuvuma bagamba naye kenyini olina omwana omutajja kukula naye mind kyalina mu university kati kyatunuulidde kiri what was happening kyalaba amasasa agaavuga okudduka tike twalimu ku bantu balina okutaasibwa naye nga neera information oli bateekayo information enfo ekifaananyi kimu TV emu ekitaddeyo n'endala etaddeyo naye nga bakozesa ekifaananyi kimu naye nga buli omu awandikako ki. Yes, exactly. Let us try to own stories. Omuntu aba afulumizza acknowledge kubanga we have copyright issues afulumizza ekintu ng'ekyo to owning a post ya muntu acknowledge it ogambe the boss yakoze eki yafulumizza content yono so
wekityo mirundi mingi tubirabye content atali mulungi the nudity ebeerako nange bankabasanya like it wasn't directly to me ne because I'm a social media user. Yes. I'm interested in digital marketing okutundira ebintu byange kyonna kyenkoze ne bwemba mpandiisa ekintu ekyenjawulo njagala nkiteekeyo mbagaye bannange kano ka project nze yakakola kuba tukoze project ez'enjawulo okola project nga egenda kuyamba abantu ab'enjawulo nze aman economist ekisaawe tuwandiise project ezikyusiza Uganda factory bazizimbye enguudo ez'enjawulo naye tukyakola mu bitongole bye tukolamu naye nga nze omukyala atunuulira ebyo ebintu saagala ate abantu bagoyinga astray so bagenda tugoba ku mikutu egimu nga tetukyagendako tusigale ku mikutu ate egitakkiriza nudity kuba waliwo emikutu egimu egiblockinga nudity kati nga YouTube blocks ate nga abantu bafuniddeko ssente omuntu wogenda notekayo akantu kakanyuma akasesa people are in comedy ebintu bitunyumira naye why should we focus on ntedde ekyobwerere yet ngenda kiraba nga ndi once one meeza nze njagala okulaba ekintu buli omu nemulako nemugaba naye kano wakalabye ka cyber bullying tukikomye bannaye walabye waliwo bablog waliwo abantu abakunyumira simanyi gubani akunyumira nange nabanyumira bangi abamu bakola comedy Alex Mahanja anyumira Trevor Noah anyumira n'abalala balingo bangi so tukikomye nga tukikomye mufunyeyo abantu sofa okuva yesterday paka kati mufunyeyo abantu abaze nga baddukira gye muli tetunaba kufuna cases actually yes we have cases mweziri abantu batuukiridde naye abamu ba looking out for protection bagamba nti wenjogera all this information ngaina implication nkihandolinga ntya so actually cases ezo gyeziri naye zigenda kuba zifulumya under the protection of omuntu wabanga kyekuusa ku pornography natulina we tujja obbaweereza wekibeera nga fraud tugenda baweereza mikutu kwa tukoze contacts zonna ez'enjawulo tulina contacts with Uganda Police Uganda UCC twabatuukira ne tubabuulira nti we intend to launch such a campaign naye nga kivudde mu ffe ng'abakyala so batubeerako emabega ne batambula naffe pornographic committee nabo twabatuukira omukyala Kembabazi naye yatuwa good reception as we conceptualized TV ez'enjawulo tuzituukiridde so tutambudde uno olugendo nti ba victims ababaddewo maybe ekibadde happening nti bibadde rampant wetutandika okyogerako kigenda reducing someone will think twice nga tannaba kufulumya poste egenda okukosa obulamu bw'omuntu yenna bw'oyogedde ku UCC twesanze emirundi mingi nga abalabi ba TV oba abawuliriza ba radio bakomplaininga ku ngeri abaweereza ku radio oba ku TV ezimu gye babaweerezaamu oba gye babayisaamu babaleetera okuwulira obubi mu ngeri y'okubajereegerera oba okubavuma oba okubanafuya ekyo mugenda kikwasaganya mutya kubanga tetugenda gamba TV zituzaagala nnyo anti tugenda kulekerawo balaba kubanga byemukola bukola ki bitunyumira nze wentuka ku YouTube nengenda ku channel yo nentula nendaba ebintu ebyenjawulo ebigenda okunzimba ekyo kiba kinyongera amaanyi tetugenda kuranisa muntu yenna ba bloggers bonna tubaagala nnyo naye kyetwagala okugamba information ono kubanga the following you have at the end of the day yegenda okuvaamu bagundi abeeyagala ojja kwekanga oli akuweerezaayo an appreciation bakoledde fans party mufo kyokugenda ku mikutu egyanjawulo n'oteekayo negativity we can be entertained nga tovumye muntu yenna so tugenda bakwasaganya tutya twagala tutuule nabo eno project eri mu phase ez'enjawulo ate zonna zisobola okwemixinga leero tuba tuli ku social media nti campaign kwetandikidde tugenda kufuna time nga TV feelers ziyingirawo then ne dialogue tulina a good network of development partners abakwasaganya ba network yaffe y'abakyala abali mu byenkulaakulanya naye ate nga bali mu politics Women for Hana ye ina ba partners baayo kubanga already brand oyina abantu ogamba yes abantu twagala basavinga akasente twagala babakabasanya as peer to peer so mweno information you're going to do like special sessions then tugenda zifiringa muntu tuba tuogera ku kintu kangambe byakulima ate nga goyagala kutunda ekintu kyo ku internet lwaki toyisa uno gamba cyber bullying eyinza okukosa omuntu ayinza okuvumira ekintu kyo
netogwamu maanyi tambula mu maaso you can always improve a product. So tulina promoting positive messages mu bantu ab'enjawulo. Kwa ne research actually nakolako research eya agricultural marketing and ICT usage nga ICT mulimu TV mulimu radio mulimu nokozesa obusimu bw'omu ngalo kyekisinga okutumbula omuntu ow'enjawulo. So if I was selfish naligambye omukyala avumibwa atya ku internet gye research gye naalikoze naye no ne thesis nengisubmitinga bulungi mu masters zange ne ŋŋamba wetuba tukozesezza emikutu egigatta abantu omuntu asobola okutundirako ekintu kyekyenjawulo. So that is the thinking we want to bring. Campaign eno egenda ku uncovering information ey'enjawulo wetukikomya ekyokuvuma okukozesa obubi then tugulewo windows a window of opportunities partners development partners ab'enjawulo the CSOs the non-government organizations ezitumbula eddembe ly'abavubuka mulimu ezitumbula eddembe ly'abakyala zijje zigambe omukyala woba oluka akabbo mu kyalo kaweereze ku internet waliwo agenda okukagula ate atalina kibbo nze siruka kibbo naye waliwo munnange ali ebuyikwe asobola okampeereza. We've seen different campaigns ziliwo kati we have different Black Fridays organizations are using cyberspaces. Mulimu boda services, car rental services. Zonna those are options of how people can make money wazibakozesa emitimbagano jachi ja internet gano okuddaawo n'ovuma kubanga at the end of the day it has lapse. You're operating in a fake account ojja kunvuma nga gwe kwagala atojje eno ongamba nze Maria okiraba. So you can't relate that to people naye nga nze wenzijira mu account yange entuufu nojja kulikitin ng'erinnya lyange oliraba erya Maria ate n'ofuluma n'ebweru n'olaba product yange naleera nga yaki ya Maria. You can relate, you can track kiki kyenkoze. Ne problem gye tulina nti if you can't communicate mu gundi nga wogamba nti P7 nagituula gye ngenda erinnya lyenkozesa mu P7 nyino lyongerayo lituuke mu S4 ligende ki lituuke ne mu university ojja kweyita erinnya eddala mu S4 bagende okutrackinga university ate nga bintu byanjawulo obiraba ebintu ebyo ebyokulivinga obulamu obutagasa obulamu obugenda obba confusing ojja tuuka ekiseera brand yeebule nawe weenoonye nga tokola ki tosobola kwezuula. So that's why we stand out clearly with different CSOs abatukwatiddeko peer to peer as a key partner Women for Her, K Media, Megan Films. Bo ate bakozesa stories ez'enjawulo nti ayinza okuteerayo ka script ne baka actinga mu film mu studio. So campaign is a blend of ideas tetuzukuse buzukusi network wezili buli partner ali on board nawe kenyini you can be a partner okubanyisagana amawulire kubanga radio tandise you're speaking to the campaign, you're not getting it because oyagala likes it's because you want to drive a national campaign. It's a concern ku buli muntu yenna ali mu Uganda nti newobeera nga nze ndi wano waliwo abandaba kyemanyi waliwo abejjinja bagenda okulaba this channel waliwo abali embaale. I call upon you to just say hashtag tukikomye ng'olina ka smartphone ne wakateeka mu WhatsApp status tulekerawo okuteekayo status ezitagasa. We are posting things from elsewhere different countries yet naffe tulina content waffe nga bannayuganda tuteekeyo content owaki ow'enjawulo agenda okudrivinga enkulaakulana. Nze ng'omuntu w'enkulaakulana bwe nkiraba ne waliwo wa media jakiraba ow'enjawulo waliwo omulala ali mu byobulimi naye agenda kiraba bwanjawulo. So everyone has their stand kisigale nga kyamugaso kituufu. Awo njagala okubuuliza tuddeyo wali ku fake accounts. Abantu bayise nnyo mu fake accounts ne bakola obubbi ne bavuma abantu ne banafuya abantu ne bamanyiira abantu. Ku side endala y'ono omuntu alina fake account mumuyamba mutya okubanga asobola okuvayo n'abayeeye nyini. Then ku side endala y'oli anyigiriziddwa ne fake account mumuyambe mutya okubanga asobola okusigala nga mugumu n'agamba no ono wa fake account talina kyaŋŋamba tantiisa. Because omuntu wa bulijjo bw'alaba stop cyberbullying campaign yamaanyi nnyo awuliranga as if wakwogeddeko nti mugenda kutujjako akaunti zaffe mwayogedde ne Mark Zuckerberg simanyi Zuckerberg oyo agenda kugalawo fake accounts zonna about fake accounts mugenda kikola mutya?
ozirabye zanjawulo actually ku bantu abataddeyo couples seggulo mwabaddemu Lydia Jasmine. Yes. She joined the campaign. Nina Rose babaddeyo naye Yes, all yes. these are prominent people nti tuba tunuulidde music waabwe atunyumira wetugendako ku bupati music yekka olumu wetukubanga music akunyumira. Yes. Chameleon is part of the campaign. Okay. Naye ogenda okulaba ng'ogenda onoonya Chameleon oyagala mwebaza. Maybe you want to send an appreciation bannanga ate leero wakikubye kyabadde kyanjawulo nnyo. Ogenda okulaba ng'onoonya account nga togiraba. 50 plus Chameleon. Yes, 50. Nga tosaana kunoonya muntu wanjawulo. So the public ebeera distracted. So no campaign we're not going to coerce muntu yenna. Nti ogenda kutuuka ng'ofunye likes za Chameleon. Naye nga you can't benefit from Chameleon. At the end of the day account entuufu ejja kuvaayo. Kubanga ennaku zino waliwo verifications. Exactly. Obiraba ebintu ebyenjawulo. Account entuufu ejja kuvaayo oluzinge all the money you've put. Abantu basasula social media to actually promote themselves. Yeah, I understand. Okubanga agenda promoting a fake news, yet in actual sense you can use it to promote a very good business abantu ne bagiraba. Yes. You Google it omuntu ng'olaba gye kiri. So fake accounts tubayita buli omu. Wobadde ng'omanyi nti olina fake account. Vaayo, abandon it. Kuba talina gyegenda kutwala economically. Ojja kuba okyaka abantu tolina mulimu naye ng'olowooza obulamu bw'obadde nabwo behind the phone nti gwe mulimu. It's not a job. So it's just an humble appeal. Tubayite buli omu aveeyo gy'akola ki? Gy'ali woba olina nga account eyo nga teri mu mannya go. Erimu ekinyawa kikwata n'okikolakola lwakuba gwe oyagala kukola ki? Kuvuma banno. It's not right. Ffe kye tuva tugamba let us stop this act. Yes. Kubanga for bayamba bawa mawulire gano. Tubadde for years and years abantu babiddwa. Abantu baba bettidde ku social media. Yeah. Like almost 25% of the youth have bitundu 25 ku buli 100 ababadde bullied on social media. Bafudde because of those things nationwide. So tetwagala kulaba abaana balala bafa. Omwana avuddeyo bamukubye mufo ky'omusaasira. Ali ku kitanda alowooza anaasangayo birungi mumusaasira agenda okukola otuuka ekiseera ng'ate nga mumuvumye buvubi mugamba kimugwana mwalwanidde mu bbaala mwakoze eki. Ekifaananyi wasangayo munno nga kaŋŋambe omuntu afiiriddwa. Lwaki ogenda okuba ekifaananyi kye ekyokufiirwa? Mbadde njagalawo. Lwaki? Omulambo ne bagukuba efa. Ne bagukuba gugenda kuyamba ki? Lwaki mulinyirira eddembe ly'abannammwe nga bafudde? Waliwo information emuwa okiraba mufo ky'okwanguwa okuba ekifaananyi. Mumuzingeko mpolampola munoonya ambulance maybe olumu akyayinamu akassa ate ng'ono omuntu abadde atuyamba nnyo. So ebyo ebintu byonna there are so many things we need to unpack. Kyemanyi ogenda kuddamu otuyite ebiseera ebyanjawulo tuddemu tutuule tunywe kacaayi nga we tugenda okukanya olunaku olwaleero tulabe engeri tukigyeewo tutya. How do we become unstoppable women? Okay. Kubanga kati ffe programu zaffe tumaze okulonkinga zino tutaddewo embeera nti omwana yenna n'obeera HIV positive n'obeera youth nga tolina mulimu. Tukuteereddewo embeera nti you can use cyber spaces okutundirako olugoye lusuubula esente zino waliwo ali mu office atasobola kgenda gula katunda mu katale okamuleetere. Olina osobola okukola ekintu Jumia ennaku zino yabwerire giteeke ku Jumia sell online network weeziri abantu abali mu maofiisi abadala abatali kusobola kutambula basobola okujja ne bafuna ebintu ebyo. So abantu bonna bakuyambibwa tusooke tubunyisa amawulire gano tugateeke ku mikutu gyonna egy'enjawulo tugambe nti tukikomye kuba kati now we own the campaign. Waliwo mu America yakikola bubwe ate tetwakoppa bo ekizibu twasooka kulaba kizibu ne tukisoma ne tulaba engeri gye tukiwandiikamu nga ffe bannayuganda. Sigamba nti twafuna ebintu ebyenjawulo ne tugenda ebweru ne tugenda tubayo idea ne tujja ng'abamu ensi ezimu bwe zizikola. Ffe twamala kulaba kizibu. Baganda baffe batyobooleddwa ku social media ate abasinga bakyala kubanga woyogera n'abaami bagamba ate nze onaalaga ki. They don't care. Yet in actual sense ffe ebintu ebimu bitukosa. Profiles zaffe zityoboolwa n'obanga tosobola nagenda kwesimba ku muntu omusaba omulimu kubanga alina kyeyalaba alina kyajjukira. Omuntu n'akuwayiriza nti obbye ssente nga tewazibba oli politician ebintu ebyenjawulo ebityo. Okay. Tunatumaliza abalaba Sakata Vibes somerabira okusubscribinga sharinga link eno ya mugaso nnyo eri munno naawe alaba nga wakyali kikutuuseeko. I think this is the best information. Teka mutesi hashtag tukikomye stop cyberbullying
muteeseteese ngeri ki oba okumiitinga oba okwogerako n'abantu nga bano wammanga? For example nga mukyala wa Big Eye, ex wa Big Eye, Nalong Donzera, ya enkozesa ye ya social media oba Facebook oba Instagram whatever, avuma nnyo abantu era naye bamuvuma nnyo. Waliwo n'olunaku lwe yalwalako kye bayita depression ng'alaba talina mikwano, naye nga mu ndowooza yange mwennyini yali akozesa oba emikwano gye yalina. Oyo nadda ebbali. Abantu nga actually Zahara Toto akola ne Natalia Oz. Zahara Toto naye bamuvuma nnyo. Mukazi wattu n'atuuka n'okutya okujja ku show ng'akubye akagoye ke olw'okuba bagenda muvuma nga bavuma figa ye. Naye mwennyini yali abaddeko mu lutalo ne Donizera, mukyala wa Big Eye, yali mukyala wa Big Eye. Abantu nga Bad Black, abantu abali bwe batyo abali mu tuluba eryo abavuma abantu kyeyagalire niwabakozesa original account ye nga it's okay yavuma abantu tayagala kumanya. Muteeseteese mutya okwogerako nabo okumamiitinga oba programu z'abantu we batyo ziri zitya? So fenga abakyala as women for her abakyala babinjawulo. Badde nerabidde ono madamu yeyambula yani ali mu kooti kati owe Makerere Jali mukyala, she's a politician, Stella Nyanzi. Stella Nyanzi. Yes. Abantu we batyo. So kyemba mutegeera olunaku olwali tetuze kulwanisa muntu yenna. Yes. To stop cyberbullying. Yes. Naye tugenda bunyisa amawulire ag'enjawulo. Abakyala ffe bazadde b'eggwanga. Yes. Abakyala ffe tuteekateekera eggwanga, tuteekateekera amaka gaffe. So omukyala yenna gwe weeteeseteese otya woofunegana amawulire tugenda kwogera nabo. Abamu actually mikwano gyaffe tubeera nabo on a daily basis. Yes. Tugenda kutambula nabo. Kyemanyi campaign buli omu yagirabye eggulo. Sirowooza so kiri gy'oli abamu baavumye abalala bagiwelcominze. Webale nnyo. Nyina abaavumye abo ogenda okulaba nga amannya gaabwe tegategeerekeka. You can't even moderate. Waliwo abalala nga baakoze eki baavuddeyo mu lwatu n'agamba nze sikiwagira. It's okay okwawukanya endowooza. Naye mpola kubanga kati no campaign ya myaka 3 tugenda tambula olugendo luno. Information tugenda cracking down n'omuntu wa wansi agitegeere mugiraba nti eri mu luzungu stop cyberbullying. Naye tukikomye omuntu yenna n'ow'omu butale tugenda kutambula mu butale obw'enjawulo. These people believe be bafollowing abana abantu nabe babawadde ettutumu be babagamba nti banaye te kino wayambadde bulungi kino wayambadde bubi. That feedback naye tugezeeko nnyo okuwa obubaka okuddiza abantu obubaka kubanga kirungi oba oyagala okwezuula olina okuyiga okuwa omuntu yenna obubaka naye obuwaddeyo otya olina muvuma nti banaera akyatusitamidde oba ogawane olunaku olala okola ki weewumbako oba ekigambo oba okyogedde bwotyo oyinza okiwumbawumba n'ogusa information yo togenda kukwata muntu mu bulago omugambe mbanange kikomye naye ng'osobola okwogera naye we can do various kwanga bambali mitala wa mayanja. We are going to have dialogue with them. I want to batuukirira abamu kubanga kati under our network of women in politics. That's why we have a blend of different networks. Kati owa politics ate alina kwasaganya cohort eyo. Nze wenkulaakulana ate nze njagala ba directing ambalage nti we can use this productively. Ne wabeerawo owa media gabanegana amawulire mufo ky'okuvuma omuntu osobola si kuvuma in journalism. Tebabayigiriza kuvuma abantu babayigiriza ku delivering information. So it's up to individuals and maybe the nation kubanga it's a campaign for everyone has to come on board willingly. We're not coercing anyone okulekera okozesa emikutu gino emibi abamu babavumye abamu bavumiddeko abantu. They have that legacy kubanga account zaabwe naye ate the right ey'okuvuma abantu kubanga information ene ewaawala mu matu g'abantu ab'enjawulo. So we just want to call upon them bajoining the campaign tukomye okukozesa obubi emikutu gya internet. Essimu ebeere nga ssimu kubanga ffe abaana baffe abamu baagala nnyo amasimu ennaku zino obimanya ebintu byakyuka omwana akusaba simu ayagala zanya ka game yalabye waka downloadings abagikutta ati akamesezi ne kajja kikyalaba. So kyetwagala abaana baffe balabe kubanga bino ebifaananyi obiraba bigenda kusigalayo biri mu mpewo
internet no one achijjayo someone already alina backup ku OneDrive. Exactly. Information gyeri mu cloud. Era lulibolonga roaming nira kijja kukomawo someone nze mba nkifunye gwe n'okideleting nze nkisigaza. Exactly. Maybe mba nyina omugaso lwaki njagala kikozesa. So people have all this information. So before you decide to share information out, you have to really think thrice, twice, even once, or even never think to say banang nisagala kusharinga. They can't come on, but when you think you need to speak, speak what makes sense. Kwanga bamukati they're interested in very big positions. Tuba tunulidde buli omuja ayagala okuddukira mbananga where are you kiraba. So at the end of the day tugende mu bino ebintu. Let us be ambassadors of ourselves to representing n'abantu abalala. Brand gy'oteekayo nze togenda kunsanga mu bintu ebyenjawulo kubanga nyina brand gye neeconductingamu. Nze okuggyako eno platform nzize because ndi mukyala ayagala ebyenkulaakulana. I'm speaking my mind as an individual, siina wenjogerera muntu yenna. Naye wemala okwegatta ate mu kitongole I become a woman for her. We negata n'abantu abalala, networking women in politics, peer to peer, Megan Fooms, ideas flow. Ochiraba. So that's what we want to promote at the end of the day. Okay. Campaigns wezite zisinga nsonyiwa kyengenda okwogera nyiza okuba nange nkozesa lulimi lulyoba information yimbi nga nange ndi ku cyberbullying. But zitera okukoma mu kkubo. Tukirabye emirundi mingi siwayiriza. Waliwo campaign eyajja oba bali bagita batya bannange naye yali munnya abagayi baswangiza abo development channel waliwo eyo yajja never ate eyo yali yababbi esoko gireke eri yali amabegange eri about over staying in school over talent in school fly oba fly je yaddako before fly ambition eyo ne bagamba mbu yabagge Fly yakoma otitwala byakola ninga twagitegeera. Recently waliwo oba eri about oba mwenge gwe gujiriko bagamba ba stop biki oba sexual harassment. Ojimanyiko? Campaign zenjawulo nzirabye sexual harassment. Ekyaganya okutula mu bantu. Ate ngolaba nti eri well sponsored, eri well published. N'abantu bajja neglectinze. Eno mugenda gye kwasaganya mutya. In most cases campaigns zenjawulo zolaba abantu babasasula. They do it out of manonsasudde to become a brand ambassador for this. Naye ekyenjawulo kye tuyina nti ffe it's us. Kikwata ku ffe. We have tuyina other sources of income bintu byetukola. I understand. Naye kino tukikola okuva eri okwagala abaana bagenda kukula abaana ab'enjawulo we mentoring a young generation abagenda tuddira mu bigere kuba we are going to stay here forever. Yes. So ffe tetuli basasule. Yensonga lwaki campaign eno ogenda gira kuba mpozi nga internet evuddewo mpozi nga emikutu egitugatta givuddewo then awo naffe tujja kuvaawo. Newe jiba tejivuddewo tugenda kusigala wano. Yes, we are looking at 3 years of measuring our impact. Nature money even beyond this time frame. Tugenda kuba tuchina internet. Ate mugenda kulaba enkyukakyuka. Nti omuntu abadde avuma. Ate mufo ky'okuteekayo post okwonoona ebibiri bya OTT baatuteekako. Ate obisasulamu OTT n'okola ki? Nokolamu ebirungi. N'ofunamu ekyenjawulo n'otunda ekyenjawulo. So the campaign is us. Buli omu omuntu wolaba ku campaign eno, it's free will. Never celebrities bonna bewalabye. Yes. Just before I sat here, Judith Hard has also endorsed it. Okay. It was very yali victim at one time. Yes. So they're willing to share freely their stories. Nenga waliwo campaign ezimu ne bakozesa ba celebrities. Nga babasasudde. Namwa ssente ez'enjawulo. Nga kigenda. Naye kati wano campaign eno etandise nti sibasasule naye ate the benefits are a lot. They're going to protect their images mu bafaani baabwe at the end of the day. Ne financial benefits brand yesobola okukyuka. Oyinza okuba obadde olowooza nti nkuharasinga naye ekintu ne kikyuka brand nekola ki nekyuka n'ofuuka ate muntu wanjawulo. We know nti abantu bakyuka ebintu byonna kisobola okukyuka. Oyinza okuba leero okabasanyiza omuntu nakuterayo misleading information ngalowooza nti you'll be intimidated. Naye wootagoyinga beyond those words
ogenda okulaba ng'okola ki ng'ofiira. So you need to look beyond biki ebirungi ebiri mu maaso. Celebrities bonna abatwegasseeko kyemmanyi the rewards are going to be enormous. Ebyo n'abadde beerimbira bajja mu bawagizi baabwe ssente. Mama Fina already yatuwa endorsement. Mujja kuba mulaba obubaka bwe yatuteerayo Muhammad Nsereko naye yatuwa already go ahead naga abannanga ekintu kye mukoze kirungi. Nabira Naggayi MP for the political wing. Waliwo omukyala babiri Lilian. Nabira siyo gwe bali bakwana. Nabira Naggayi w'e Kampala. Yalina omulenzi yali amukwana ku Facebook. Anedda yo wanjawulo naye olaba naye waliwo harassment nti abantu bascaling up information. Maybe ne information byali mu kooti ne babijja mu kooti ne babireeta buli omu n'abitwistinga ono akoze kino akoze kiri. So abakyala we bati abali mu politics tugenda baweereza mu network of women in politics. Bakole dialogues nga ba politicians. Ng'abali mu media tuyina Anatalia Ozi naye asobola okwasaganya group kwa naye ali mu media shows bazikola zitunyumira naye information ki ezenjawulo zetukola ki zetugenda okutandika okufulumya a bit positive information kwa naffe bitunyumira bye bakola. Nze okutuula emabega waka TV kange ndaba ekintu ekinsanyusa kwa TV oziraba ezisinga zisivinga content which we don't receive on the online media platforms. So tulabe nti bana bakola internet blogs basobola ate okulaba kiri ekiri eri kubanga at the end of the day obeera ng'olina blog ennungi people will look for you, they will advertise on your channel. Kwa naffe tunoonya we tuteeka business zaffe naye ate oba ovumirako abantu sigenda kuvaayo confidently okuteekayo brand yange. I won't associate with that. Yet television like at maybe Spark TV noteekayo akantu ko nekayitawo. It is something very good kubanga takabase nembeeramu ng'alaze ki series ng'eryawo tagenda kuteera mu nude part ajja gijjamu. Yet bano ababikola ayinza okuteekayo movie agiteekayo nga bweri n'atamanya nti n'abaana batandisa abavubuka kubanga bullying actually so nyowa nyinza okuba nti conversation is going long before you want to close it but olaba nti bullying atandikira mu masomero. Omwana omuto alias pitu bamubulinga kubanga waliwo abamu abalina ego abenoonyeza. So that's the bullying gy'olaba nti teyamatira kubulinga banne mu masomero agireese ne ku mikutu alowooza bwe yabeeranga mu kiraasi oza wansi mu secondary ng'alina ego eyo alowooza ne mu spaces ez'okukola bwe kirina okubeera. So it's a problem nti newe tuba tukifightinze cyberbullying it is a new trend naye kiina gye kitandikira. Tukwate ne ku baana abato omwana wakugamba ono yambulize confront them go to the teacher ask kiki ekibaddewo lwaki ono omwana yeeyisa bwati mu banne. At the end of the day ekizibu ekyo tujja kigonjola mu Uganda nga positivity nti tewali akabasanya munne sexual harassment kubanga even sexual harassment wemulaba ku mirimu it extends even back to cyber. Omuntu agenda n'akwagalira ku gundi ku mulimu najja nakabasanya natandika okuweereza ebifaananyi ebyobuseego mu ssimu yo kubanga alina kyakola ki-information yeyesitaza alina kyayisaawo omugaana we muvume entalo olaba muntu kulwala atandise okwoza. So ebyo ebintu byonna tukitunulira ng'ekintu ekiri light naye problemu eno yetuviirako n'okubanga bajeti ze Uganda olumu zibeera misallocated kubanga ogenda olaba nga abantu ab'enjawulo bafunye obulwadde ate tulina okuteekamu ssente tujjanjaba ono n'oli ye tusobola okukola ki preventing that harassment happening kuba buli omu alina kye yeenoonyeza. So kyenjagala okugamba buli munnayuganda ali eyo atulaba nti twegatte ku campaign eno tusobola okukomya a very bad vice egenda otumalawo ffenna if we don't work against it. Akasemberayo ddala nina lumu kyano gye nali ndaba nga Guy ya hostinze omuwala nga bwe nkoleesa wano bwe nti nga omuwala ayogera ku muntu nti yamuleepinga but then when I following a story inze nange ku lwange story yo nenjikubamu ebituli ne nafuba nnyo okulaba nga njagala bampa omuwala oyo nange mutuuzeeko mu questions zange ndaba babyayogera bituufu kubanga omuntu gwe yali ayogerako yali nze nga mulaba ng'ow'amaanyi ne mu kiti kyali amwogereramu naye ng'ali musiga ebintu ebikyamu simanyi oba kyaliyo naye nze ku ndowooza yange nalaba nga story gye bazimba obuzimbi bannemesa okulaba oyo omuwala ne bannemesa so kati awo ngambira singa omuntu kati nganze
nga channel yange eri fine nze channel yange eri fine nenkuleeta gwe novuma tugembe makumbi oweeye chana mukaka ani abeera n'omusango ebiseera ebisinga umanya abantu bokoze ki bokyazizza yes nti information in most cases in principles of journalism umanya ni wogenda okukyaza ku channel yo oyina okukola background check omuntu ne information eno sometimes you need to prepare information egenda ku mikutu ejenjawulo naye ekizibu kye tulina nti abantu baleeta abantu tamu preparinze azayogedde ebigambo ebyesitaza so n'abantu ababawa platform nga teweetegese in most cases obeera n'omusango nti olina okumanya ani wooleeta ku mukutu gwo kubanga agenda kukuswaza at the end of the day so olina okumanya information bano bafolowa bange badde mbawa information wait ate onazze ayogedde ebigambo ebyobuwemu actually mu spaces ezimu baba stoppinga nagamba katukomewo ne batekawo akalango ne bagonjola naye olwo bamu abakirekawo oli azze akutte munne malaka amulemezaako kamera olumu maybe agudde eri so at the end of the day tulina okumanya now this goes back to our friends abali mu media you need to know which type of information to portray stories nyuma naye information emu yinzo gana yamukutte you can report that nga tokiraze yamukutte naye bikidde no opinion yebana yankutte nankola kibwati na bwati that will listen story ejja kunyuma kubanga buli omwe ayina engeri gyanyumyamu olugero tulina ku improving engeri gye tunyumyamu engero zaffe tukomyewo kike twawandiika edda tuyigirize bano abaana abato empandiika ey'enjawulo bakulenga nabo bakola ki bakimanya abaana bali mu secondary balina all these different talents so tubayambye tutya at the end of the day okukuma bino ebintu nti bategeera nti this is right information this is wrong information tunabibatera mu face kwabo tosobola mugobawo ku TV tosobola mugobawo ku mukutu kwata ku simu yo ajja gikwata agenda anoonye so as bloggers mulina okumanya who to see for your channel kubanga at the end of the day ajja kujja ateekeko information omufu ate abakwasisa b'empisa bajje babloki baggalewo account yo because of ngo breaking the community regulations kubanga zino emikutu sife tugi-owninga maybe tusobola otandika okulowooza mweno campaign tusobola okukolayo omukutu ogulinga Facebook nga gwa bannayuganda sente zino mufo ky'okupromotinga omuntu ali ebweru efuuke network yaffe kubanga ensi ezikulaakulanya ku kyezibiina zirina network zaabwe I'm not discouraging use of Facebook kubanga it connects us abroad naye now we can have a special network netugamba kano kaffe wemba promotinze kuba those are the campaigns ensuubira nti abaana abasomye IT musobola okutandika okulowooza kweja emirimu kuba kati nawo campaign yetu drivinga netubeerayo n'olunaku olw'enjawulo netugamba ozze otukutte tulina ka app ke tulaunchinga kagenda tuyamba kukuuma ku bantu we tutundira ebintu byaffe jumi olaba ekikoze bulungi safe border oba oyagala entambula osobola okutambula not giving them a mention naye at least emirimu ogiraba those are examples esobola okutwala emirimu egyenjawulo mu maaso so let us try to think of campaign gye tutwala is to find solutions alternative employment sources One of a figure boyogeddeko the bad blacks. Bad black alina following ate nga wayambala olugoye. Someone will buy it. Exactly. She's a brand. Ayisobola okola yakagoye nga bakayita bad black nga ka black nga oyambala oli olugoye omanya that's her. But Judith had nakola balina fashion houses n'agiteekayo clothing lines. Yes. We can follow kubanga bamu already balina clothing lines and Natalia ine edduuka lye. Yes. Maybe at the end of the day kuba yatuwadde example go n'agamba nze okusooka okuraisinga sales zange ezedduuka lyange ery'engatto nateekayo engatto bbiri nenkozesa omukutu. She chose to use it wisely however much ate ayinayo omulimu omulala. Naffe tulina ebintu bye tutambuza ebyenjawulo. So at the end of the day buli omu it's your hustle. All right. Yeah. All right. Thank you so much. Abali kusakata vibes ndooza ensonga muzitegedde. Onayo obugambo obusembayo abantu bamanye bongere okumanya nawe baba basanga. Stop cyberbullying tukikomye.
ya tweyanziza nnyo Sakata Vibes otukyaza olunaku olwaleero wadde okyalijjukira erinnya yes erinnya ddungi kuba mugenda tusakata bulungi mwaka ku mwaka I hope to see good content tuge wano mu mikutu nga kino omuntu akoledde ekirungi naawe omwebaza so link eyo you can subscribe to their YouTube channel Sakata Vibes. Thank you. You will get all this information fe abakyala Women for Her tusangibwa ku Hotel Equatorio, that's where our office is. Yes. Naye unlimited ku mikutu kwetuli all handles have Women for Her, so Twitter, Facebook and LinkedIn, then even Instagram kwetuli. Kubanga that's mainly audience yaffe kwezili. So numbers za simu just you flash them if they really need them, because at the end of that day hashtag tukikomye osobola tukituusako, we always in our inboxes osobola tutuukako ne tusobola okwanpapinga all this information. Thank you for watching us. Alright, webale nnyo bali eddala okulaba Sakata Vibes. One more time ambeta DJ Senior B Remix Zadi. Manyiga Mugongo yabadde ku kamera. Mwebale nnyo okulaba. Mukama bakuume. Ciao ciao.